vai uma câmera aí hoje. Tu convém aí, eu vou fazer a câmera aí. Não. Saiu o maço? Kuyoza yoza Muganda wa Fe President General Pia Patrick Gamuria Toboy eno kuyoza yoza General Motu na eno kusingira dala okuyoza yoza FDC nge kibina okubera anti bayise mu kulonda okwemirembe okwebwenkanya kyakulabirako kinene nyo kubanga ne kibina kinene ekifuga kiremeddwa okuteeka out democracy oyo so FDC ekoze ekyokulabirako kyamaanyi mpozi nobajukiza nti tuine banja ngaba kulembeze okuongera esuubi mu bantu n'okuba organizinga n'okuba n'okubwato obutakoma kwagala bagaza enkyukakyuka wabula okwetegekera enkyukakyuka eyo nga bumanyi nti enkyukakyuka bwejanga tumwetegese mwekennyini abandi badde ekyomugaso eri abantu bammwe ate mufuuka kyabulabe abamu batandise mu njogere ya bulijjo okugaa nti oba obala kaki bakulabyeko nejenomuntu mu bifaananyi walinga okulonda kwakaggwa ate bakulakigyotegezaako okusiakuweereza enkola yange bwetyo bwe badde era nga nteesa buli omu ebeera enkola ye nti gw'olaba omuntu gwe mufaanaganya endowooza kuba ffenna ffenna tuva mu nvikiriza za njawulo naye tukkiriza nti twagala enkyukakyuka mu Uganda tukkiriza nti tuli mu kunyugirizibwa era tukulemberwa dictatorship tukkiriza nti President Museveni alina okulekeraawo okunyigiriza Abannayuganda n'ekyo tusobola kikola singa buli omu ali bwe wabula nga tusisinkana ne tuwogera ne tukubaganya ebirowoozo ne tuwaŋŋana amagezi ne twongera n'okumanyigana n'okukwatagana tusatukumanya emikono kwa mu bantu naye nga bwe nkyogeddeko nti twagala nnyo okukola nga buli kyetukola tukikolera wamu kuba kaakati omulimu gwe tukola gwa Bannayuganda tetukola bwokka bwe twagenda mu kampeeni yatwekikwatako twagiyingiramu ffenna era kyatusobozesa okuŋŋanya Bannayuganda so mwami Museveni ne bw'anaaba akozesezza efujjo erya eri ekika ekyawaggulu okukyusa ssemateeka tukyayinayo way out tukyayinayo plan B nasoboka okubikola kwa obumu oba ekyo bwe tusanga nti tekisoboka okulaba engeri gye tusobola okubituukiriza obumu ne bwe tuba nga tukutta amakubo agatali ki nga tegali separately but focused on the same objective obanga saagala kwekweka mubega w'omuntu yenna njagala buli kintu kyonna kye tutambuza tukyogereko mu lwatu kubanga ebintu bye tukolako si byaffe ng'aba byatu bintu bya ggwanga omulabuddeyewalaabamu ku bantu bamuli okumpya agaana emyaka etaano n'olwekyo manye ebintu ebitambula mu kimu kibiina n'olwekyo teeka okumubuulira ekituufu bintu bino eggwanga lyaffe politics zaffe ekika kya politics eziri mu ggwanga ensigo abo abaali batukulembeteze baasiga mu 62 nsigo mbi olaba katukungula ebibala byensigo ezaasigwa 62 tetunakyusa nokyo tuteekwa okusiga ensigo empya eza politics empya ez'okulaba nti bwe tuba nga tukungula ebibala ebiwooma ensigo kintu kikulu nonze saagala kubikirira ekintu kyonna njagala tukolagane wamu bwe tuba nga tumanyi nti ensigo ze tugenda okusiga awamu ensigo z'ebyo ebiwooma tugenda wamu ne tuzisiga naye bwe ndowooza nti ensigo ezimu ze tusiga za bibala ebigenda okukaawa katonda bakuume.